Lero nkomyewo musanza gigande Manuel ate munange tuwaye ku nfumo zino enfumo zino nagamye tizirimu engeri ensonge ate mulimu n'ebisoko kale munange omuganda osaana omanye nti olulimi oluganda lugagga yiga usanga onabasengule w'empologoma y'ettembe ngamba radio Simba kale tomanya nange olugero lwengenda okulaga okunyumiza lugamba nti Wambwa ne Wango balagulwa luvudde mu lugero olusonga olugamba nti kyekola bannange saagala bakinkule ng'omubbi bamubbye bakutangira mpiira kyokka ate obungala muliro awo lwatuuka Wango ne Wambwa nga babeera ba mukwano nnyo era nga basula mu maka gaabwe gamu bombi bwe wayita bw'ekiseera buli omu n'azaala abaana be babiri naye lwali lumu Wango yalaba Wambwa yeewunguddeko n'asaanika abaana ba Wambwa mu ntamu ng'ayagala okubafumba abantu baire bakodomi be balye abajjajja abasaanike mu ntamu Wambwa n'akoma gyali yeewunguliddeko ko Wango nti kuma mu ntamu eyo omuliro bwe nejja tujja kugitwalira bakodomi bange zireka nange male okwekuunamu awantu katono ko Wambwa nti kale yali tannakuma mu ntamu muliro Wambwa enayagala okulaba ku baana be okugenda alabe we yabaleka yessanga lya mpiki omwene kumukubira nti Wango tabanga abaana bange basaanise mu ntamu kwe kugenda munange n'asaanukula entamu nga ku baana be kwalaba enviri nezimva ku mutwe bewa ekyomukisa omulungi abaana be baali tebannafa bwe yabajjaamu n'akwata abaana ba Wango n'abasaanika mu ntamu nga n'okukuma mu ntamu akomamu omuliro ng'adda wali kukuba bulatti ng'omusezi asola ku limbo Wango gyagenda yalwayo yagenda okudda ka emmere gyagambye Wambwa okukuma omu omuliro eyidde tiyafaayo kutunulako kwe yaleka baana be sikulanga Wambwa agamba nti naye kamale okulaba kubabe Wango ng'agamba Wambwa nti weetika entamu bukolokolo tugende bakotomi bange bwate munange nze nagenda neetisse ku buko Wambwa naye tiyassaamu kantu nga yeetika ntamu ko Wango nti leka nze bankulemberamu nga ne Wambwa amuwa ekyanya bwamali bukyawe ennuga nga bakwata kkubo ligenda mu makodomi ba Wango bale bakatambula kakabanga katono ne basanga abantu ne babuuza Wange yali akulembeddemu nga yina azimbagadde ng'omufu afudde amazzi nti Wango otya nno ko Wango nti zedemu mbooza mubuuza oyo Wambwa anfaako ennyuma nga yeetisse byatamanyi ko bo nti Wambwa otya nno ko Wambwa yali avulidde mu ntamu ng'ento yo zimuyitamu nti nange amagezi tegabagoomu ebyo ebyaggwa nga bongera kusikangere Wambwa mukazi watto yali yeetisse entamu ng'ento yazaza bibatu balwaddaaki nga batuuka mu bakodomi ba Wango bwamu obululu buyise kuli babaaniriza Wambwa nga bamutikkula Wango nti bakodomi bange bafumbidde ekijiro kikino kobo nti munnafe otukubye enkata komuko omusajja kize zittanca n'ennindi zaggulo basosotolere tukube ennoga kalanga munnange basosotolera ekijjulo ne bafaako ekitiibwa era ne balowooza nti mukodomi waabwe Wango baali bamugulise njira n'obulalu mulalu lwa butakuba mayinja nande bagenda okulaba nga ku bazzukulu baabwe abaana ba Wango bwe bakuba amaaso nga bonna baafudde edda ikulwisi eyo Wango abugidde Wambwa amugwe mu bulago amulirizeewo omukka omusu Wambwa atabadde mubi amwewomi Wango atomedde ekisenge Wambwa yali atudde ng'alina nnyo omulyago ofuluma ebweru afubutuse era n'okuyotaayose yogayoga wa musawo omulaguzi ng'amutegeeza nti bwe guli omusawo olwamala okubiwulira nga Wambwa amagezi nti genda osenge mu maka g'abantu era woba osenze obudde buba bugenda okuziba buli lunaku ng'oyingira mu nnyumba ya mukama wo wamu n'abaana bo temufulumanga okutuusa obudde bwe bunaavaako eddiba kubanga nga Wango ye atambula kiro era tayagala abantu kumulaba buli kawungezi agendanga kuteganga ku lusebenju lw'enju ya mukama wo ne wali badde ngoyagala nnyo enswa munnange bw'oziraba nga zibuka kawungezi tufulumanga mu nnyumba okugenda okuzibojja ko Wambwa nti mpulidde Wambwa olwajja ekigambo ekyo mukamwa omulaguzi agenda okubbulula ati amaaso atunule bweru kukuba erikyama ewuwe nga zireese Wango nakyala nga jja munnange ayandayanda nga neyevivi tekyasaka omulaguzi ng'agamba Wambwa nti wewanike ku kibanyi kyange waggulu mangu ne Wango wuuyazze mulagule Wambwa yabuuka omulundi gumu ng'agwa ku kibanyi ng'asirika beekirere ekye Wango agenda okutuuka mu ddiiro y'omulaguzi ng'amaziga gamuyitamu era nga n'omulaguzi amusobedde omulaguzi nti munnange Wango ogubadde nga Wango alumuviira ku ntono nga Wambwa wamulabye munda nti era kati n'abaana b'evvu bagenza obutadda n'agamba nti n'alayira nti okufa n'obutanyegwa njagala ompa amagezi ng'enenkwate Wambwa mulye bumere omulaguzi olwamala okusaasira Wango ng'amuwooyawooya nti ozze muga kwemalako
kyava akangola ku ddoboozi nti kati ngenda okulagula abali wansi n'abali waggulu. Omulaguzi bwe yamala okwogera ebyo n'agamba Wango nti Wambwa munnange, Wambwa ajja kgenda asenge maka g'abantu munnange ave mu ttale naye buli kawungeezi omuteegaga ku lusebenju lw'ennyumba ya mukama we. Bwe kale mutanda n'amala fulumako ebweru bw'ati w'oli mulabirako bw'oti ng'omugwira ng'omumiza omukka omusu. Omulaguzi kyava amaliriza ng'alumiriza nti kati ndagula abali wansi n'abali waggulu mwenna muwulire. Ate munnange Omuganda agamba nti kalya bugalula ng'omumwa gw'emmandwa gwe gulagirira eddagala eriruga ate na gwe gulagirira eddagala erikola ki erivumula nti oba okulya mu lulime ne mu luzise. Wango olwamala okulagulwa ng'addaka ng'era atandika kuteegera Wambwa ku lusebenju lwa mukama we buli kawungeezi. Naye buli kawungeezi yakotokeranga busa enswa ne bwe zaabukanga zitya nga Wambwa tava buziizi ye yeekwese kujja kuzibojja. Ne munnange wali wayiseewo kumpi emyaka ng'esatu olumu akawungeezi ndigulu linyibanyiba era nga n'olukubakuba lutonyerera enswa embaala ne ziyoka zibuuka fuuke ne zitandika okuyingira mu nju ya Wambwa bwe yali yeekwese. Wambwa yagenda okulaba ng'enswa zimusaaliza yava ava ebuziizi n'adda mu ddiiro n'atandika okukwata enswa ng'alya nga bw'agamba nti maama bankudayira gwali mu ssango. Buli lwe yakwatanga oluswa ng'ayogera bw'atyo ng'alokuba mu ttama bwe yatunulanga wabweru ng'enswa ziri eyo zifa tulo era nga n'owe enjogera embi aziyita binnyinyi. Munnange ekyavamu ng'afuluma ddala ebweru ng'agenda abojja enswa era nga bw'awozza nti maama bakundagula gwali mu ssango. Kazi Wango yali amukumye eddaawo ku mabbali ku lusebenju ng'omulaguzi bwe yali amugambye. Era Wambwa olwafuluma bw'atyo enju Wango n'amugwira bekwa n'amukwata era n'amutuga n'okumulya n'amulya n'akawo we nalabira musazi Giganda Emmanuel gemanya. Sooka omanye nti ku lufumo luno kwe kwava ekisooka ekigamba nti kuba kabwanango okugeza kitekabali kabwanango ne tebukozza kitegeeza ki kitegeeza nti tebaagalana. Munnange kankuweeyo ekyokuyiga kimu ekiri mu lufumo luno. Olufumo luno lutuyigiriza okubeera abalabalaba. Bw'olaba ekintu oba bw'okiwulira kirowoozeeko tokireka bulesi. Laba Wambwa bwe yatandika okulowooza kufumba ekijjulo ky'abakodomi ba Wango naye ate laba Wango bw'atalabuka. Wambwa bwe yagamba nti amagezi gaba g'omu. Bannange olugero luno lutuyigiriza okwegendereza mikwano gyaffe giyinza okutwefuulira ne gitukola obubi nga Wango bwe yeefuulira Wambwa. Singa Wambwa teyali mulabalaba munnange yandibadde abaana be abafuuye mu ng'ombe. Naye bw'otyo oyinza okufuuwa ebintu byo mu ng'ombe singa tuba mulabalaba. Mu lufumo luno era tulaba endowooza y'Abaganda ekwata ku kulagulwa. Omulaguzi Omuganda akozesa nnyo amagezi ga psychology era wano tulaba bulungi engeri gy'akozesaamu mu kulagula Wambwa ne Wango ate bombi yaba amagezi agaba gasa. Era omulaguzi omutuufu talimbalimbanga nawa kino nakiri ate nga bifu. Omuganda agamba nti bannange olimbanga ejjembe ligamba nti liva mu bizinga by'essase ku nnyanja so nga liva ku kisasi. Munnange osaana omanye ate yamanya olugero luno lukulabula nti bw'obanga bakulabudde tokoowaanga kwekengera. Ekiseera kyatuuka mune Wambwa n'alowooza nti Wango ebyokumunoonya abivaako dda. Oye nti maama bakundagula gwali mu ssango. Kino kitegeeza nti ne wali badde bandabula naye era akabi ke bandabulako tekaggwangawo. Kafuuka ka mirembe na mirembe oba kankomeredde. Kaze munnange agenda okwetabira akalimu obuwuka. Oli agamba nti bakutangira mpiira kyokka obungana muliro ye Wambwa. Omuganda alina enjogera egamba nti nkuwonye omulamu tawoneka. Enjogera netegeeza nti omuntu akolana bw'aba tannafa bulijjo oteeka okumwegendereza. Munnange kakweyako okuyiga kalo okayige kanumye nnyo ate mpu yakaagadde kalowoozezaako muli konse lwaki sowa Baganda bannange nabo ne balyoka bakubiba ejjagalo mu Luganda. Wulira olugero luno lukulabula nti bw'obanga oteeseteese okukola ekintu okikoleranga pulaani kakobogo munnange tusobole okukola ki osobola kiyita obulungi. Wano Wango kirabika nti teyakola pulaani bulungi yali emalidde ddala kulaba nga Wambwa entamu agikumyemu omuliro era ng'ebugumye n'alyoka avaawo. Mu bulamu obwa bulijjo abantu abasibira bannaabwe ekikookolo nga Wango babeerawo ne munnange ate enteekateeka yaabwe oluusi ne bayiwayo okugeza. Waliwo munnange abaami babiri ab'omukwano ennyo wuliriza bagendanga ne basula mu woteeri. Omu ku bo bwe yagendaga mu kibuga okubaako emirimu gy'akola munne n'ayingiza mukyala we ngamba mukyala wa mukwano gwe mu kisenge kye naggalawo oluggi. Ekyaddirira omwami n'omukyala ne beefumba obuliri nga bali buswa ngamba obuti oba nga bali bwereere. Waali wakayitawo eddakiika nga abiri nannyini mukyala n'akomawo gwe ng'ayagala munnange anyumize ku mukyala we ebifudde gy'abadde.
olwakonkona oluggi ate naggulawo kuba baali bamanyiganye bulungi kiraba kyamujja enviri ku mutwe ekyaleeta omutawaana omusiguze yali yeefumba obuliri teyamala mune kukakasa ddala ng'oluggi yalusiba n'ekisumuluzo munnange olwonno yali musiru omuntu fenye kugala oluggi ate yakola ki yeefumba obuliri nga oli amaddu gamuli bubi ye neerabira nti alina oluluggala mukira omala bwe yadda yaggula buguzi luggi n'amulaba munnange ono nno yeeyisiza ddala nga wange atasobola kukola ki kunoonyereza kulaba njobe entamu wamba ali agigumya bulungi omuliro kale musanza kigande malayo gemanya mweraba tunadda